kubireko mu ngalo. Patricia ye mukyala wa Dr. Tindamanyire ate nga Patricia mulabidde ebbanga ddene nafuna n'omukisa nze yabagatta right nedda twakola counseling okay katuvudde wala bibadde biwanvu ne Mukama tumwebaza gyatutuusizza olunaku olwaleero. Nja kubasaba muddemu mwaniriza abo balinaanye dakika mundekedde obudde butono nnyo bw'okubuulira olwaleero nange nja kutematema kye naba nsobodde tusobole okuba nti no titukeerewa ate musaabisa eddako. Twebaza Katonda nga bwetusabye nti abaana aba senior four bamaze ebibuuzo, muwala waffe naye yamaze ebibuuzo ebiyala ye muwala waffe omukulu. Tukyebaliza Katonda. Katonda bannange kikulu. Obuzadde si bwangu, si bwa lubalaato, naye Mukama tumwebaza nti byakoze birungi era yavudde tumuwadde ennaku awummulemuko atandike kaazi teri kuzannya teri kulya mmere ya bwereere. So tuteeseteese bulungi tujja kuba tugenda mu maaso mpolampola. Era abazadde obanga olina omwana amaze P7 oba omwana amaze senior 4 tubakkiriza kutuula oba tulina kyakukola jangu twogeremu tomanya Mukama yeze tumuwewa amagezi netufuna ekyokukola. Twagala okwebaza Katonda olunaku olwajjo. Olunaku lwajjo lwabadde lwa njawulo nnyo ku kkanisa. Bameka abayingidde muyingira olabawo enjawulo n'olwaleero okuva ku Sunday yakko oba temulabye bulungi ezawamu tebalabye kale bonna obaofulu mujja kulaba waliwo enjawulo. Naye twagala okwebaza mukadde waffe mukadde Dikoni Emma babadde wano jjo mukwano gwaffe omuyita Jennifer mukyala nabakuba plan architect naye ng'akola ne compound design. Mukyala oyo atuyambe nnyo yatuwadde ku magezi ge tulaba awo olwaleero era jjo baasibona ne mukadde w'ekkanisa era twayinza kikkiriza nti ebimuli byonna byolaba ebyo. Omukyala oyo Jennifer linjerebidde Jennifer ligenzi nja kulijjukira okuku Jennifer okuku macho be baguze ebimuli ebyo bimula byonna. Kati mutabani waffe Tendo liruddawo Tendo bakoze nnyo bambi Tendo ne basemba omuddogo wamu n'emiti egyo. Tunaba kumaliriza twatubeere kino tugenda mu maaso okutereeza ekkanisa era weekend ewedde twasobodde okumaliriza okukola pipe zino zigenda okuyita mulaba zino kebo gyetugenda tujja kuddayo okuziraba ezo kebo zikamula bwe zityo tugenda ziteeka wansi mu pipe zibeere nga ziva buvizi ludda wano ziviiramu wali tubeere nga ekkanisa ebanga erabika bulungi era tukkiriza tusanga eno wiiki Mukama waffe wanaaba nga kiri weewaawo tutandika okuba nga tusiga ekkanisa tukiseeka lisikooti ng'eno esooka ebeere ng'egenda ekyuka mpolampola. Twetegekera embaga y'omuganda waffe eyo Joseph Isaabirye ali mu sound ombo bannaye tumuwe akasente biseera bya mbaga naddala mwe abatannaba kufumbirwa kuwasa bw'otagaba ani anaakuwa bunobeera omukodo ani anaakuwa. Waliwo oluganda omwo twali naye mu watoto nga twamugamba muno jangu otuyambeko tukole kino nga talina budde bambi ali bize nze siina okwekwasa okwo naye ffe ne tuyimirira ne bannaffe nabo ne batuyimirira ku lwaffe. So obudde bwatuuka ku mbaga eyiye nga seba abantu babalaba bale kati munange bw'onooba osize bw'otyo ojja kungula ne mu bya Katonda ne mu kuwagira abalala. Sunday ejja tujja kwanjula abagole abalala. Oluganda bamuyita Joy Piru n'omukyala bamuyita Faith Owembabazi.
kati family eyo bakapa eyo basabira ku Victoria Church Endeeba bafuna obuzibu nti bintu biwanvu ddala in terms of mu nsi ey'omwoyo. Omukyala agamba family gyavaamu bava Mbarara kifo kyerabidde, agamba bakazinizi be 30 tekuli n'omu yali afumbiddwa, baba mu ntalo ezitawedde. Ne batuuka ne ku stage nti newankubadde ng'asabira ku Victoria Church n'ekkanisa yamugobye. Ensonga zabadde nnyingi, z'ababookinga leeti, balowooza ekkanisa Lubala atoyitamu buyisi bwoti, batuukayo nga zonna zijjudde. Kakati omu ku mukwano gwaffe bamuyita Mark n'akwera nga Musumba, bano bayambe bantu bange mubagatte. So kakati simanyi oba bagala kugattibwa wano oba kugattibwa ku venue bagiyita open door eri wano ngodde zero kiyitirawo ekifo. Naye nga tujja kubanjula nga bwe kirina okukolebwa wadde ng'ennaku zibaweddeko. Mukama yanumiriza tubakwatireko we bali wafunda. Biri byonna byonna babikola dda byonna byonna naye kati kanisa malaba yakibabuusa amaaso. So tubatuukirize Mukama akitukolere gama kyamina. Kale bwe twana bazze tujja kubanjula bulungi. Bonna basajja bawamukyala muwanvu n'omwami bonna bali bwe bati. Nsolo yonna ye kina mutawaana baagala Mukama tujja kubanjula era tubagatte ng'ennaku z'omwezi 6 nga kyewuunyisa 7 naye tumugatte Joseph ne babirye. Kale obudde bw'obugenze naye katusabe Mukama tukwebaza amakya olwaleero, tukwebaza olw'ettendo eddungi n'okusinza n'obujulizi abooluganda bwe bawadde nti Mukama obabeereddewo nnyo. Era Mukama buli omu ku ffe tulina obujulizi wadde nga abamu tebaagala kuba bujulizi, naye Mukama nga obujulizi tulina bungi kuba byokola bikulu. Kuba ffe ffennyini okuba nti weetuli kyamagero, okulaba kyamagero, okuwulira kyamagero. Naye Mukama tumanyi kuba bujulizi, naye Mukama tukwebaza nti gwe obadde mulungi. N'abaana bamaze senior 4 tukwebaza, n'abagenda okukola P7 ku Lwokusatu n'Olwokuna abagenda kuyita, n'aba senior 6 abagenda kujja. Era Mukama tulekkanisa eno tubeere abayivu, twala kubeerawo nga biwuduudu ebitaliimu kategeera. Twala kubeera ekkanisa ng'erimu abantu abategeera, abayivu, ate nga bajjuzibwa Omwoyo Mutukuvu n'emizimu nga bagoba, naye nga basajja n'abakazi bannaggwano. Mukama era n'ebbanja eritubanjibwa Mukama tuwe ssente ezo tuzeetaaga mu bwangu batuli bubi ennaku zino. Mukama tusaba nti abawaayo tuweeyo, abagaba tugabe, tube nga tusula ebbanja erya YSF tetwakozesa okugula ettaka lino kwe tutudde ekkanisa. Mukama tusaba ekigambo kyo kiwa amaanyi era okifukeko amafuta wadde ng'obudde bugenze tukitemeteme tube nti tugenda mu maaso. Mukama tukwebaza mu linnya eddungi era Yesu Kristo Mukama ffe tusabidde. Amen. Nja kusaba obikkule Bayibuli yo banange kuza kulina nyigambe mugambe kasubira nti olwaliro ze ne Bayibuli musobola nga gamba je ne Bayibuli kasubira leero wagonze tosigadde nga omutima mukakanyavu kulinga mitayimbwa nti leero wagonze n'otambula ne Bayibuli yo neki n'akatabo ke tuwandiikamu. Nebo mumbuulizaako Aunt Brenda kozi muli ba Brenda mwenna kale Brenda Tema omukyalo yalina Bayibuli atuuze mu kibuuzo kyange Bayibuli weeri. Martin Bayibuli yaffe eriwa tenaba kulokoka ate akulinaanye eyiye eriwo mugenda kati ku WhatsApp ne ku TikTok si bwe kiri. Ekirungi leero tugenda kukoona ku nsonga zennyini so kampalindirire nja kuba tujja kusangana sayidi eri. Kale ojja kubikula Luka 9 wetugenda okusinziira olwaleero, naye muzikirize ne kino kiyiseewo nti mu budde mu nsi ey'omwoyo tutandise omwezi ogw'omunaana oguyitibwa Heshvan. Omwezi ogwo
bwa nkizo nnyo mu maaso g'obwa Katonda. Jjukira nti tumaze omwezi ogw'omusanvu. Omwezi ogw'omusanvu kubanga okumaliriza oba omujjuvu. Omwezi ogw'omunaana ebeera ntandikwa, gamba nti entandikwa. Kati tuli mu mwezi ogw'omunaana guno, omwezi ogw'entandikwa y'obulamu bwaffe. Nti kubeera ng'olina ebibadde bikutawaanya, Mukama akuwa omukisa n'otandika bujja kabuto. Kubeera ng'obadde ogw'ebigwo mu kusaba, mu kusiiba, mu kunoonya Katonda, kati Mukama akuwa obudde obujja okutandika obuto nate. Era omwezi guno mwezi gwa kukyusibwa eri obulamu bwaffe n'okubatuzibwa obujja mu bintu eby'omwoyo. Nobeera nga obulamu bwo obw'omwoyo tebutalagga, tebuggwamu sasagge, naye obeera musajja mukazi nga oyokya, era ng'obeera nga obeera wa buvunaanyizibwa mu nsi ey'omwoyo. Era buno budde bwa nkuba, kibunyisa nti ne mu by'omubiri oba ebibaawo enkuba etonnya. Kati mu nsi ey'omwoyo it is a rainy season. Mukama aba ayagala obeere nti tobeera na nkalamata oba tobeera mu ddungu, naye Mukama aliwo omwoyo omutukuvu era obulamu bwo obeere nga okyusibwa, obeere nga oli wanjawulo. Mpozi n'ekisembayo guno omwezi ogw'omunaana mwezi gwa kukulaakulana okuba nti ogenda mu maaso nga gwe yakkiriza Kristo Yesu. Kiki Oluganda kikola? Mirimu ki gy'okola, bulamu ki bw'obeeramu, Mukama ayagala obeere nga ogenda mu maaso so si mabega oba okuddirira. Kitwale nga kikulu bannanga abooluganda okumanya ebiro n'okumanya obudde n'okumanya ebiseera. Kigasa ggwe gwenge omulokole okumanya wa we tuli ne ki Mukama kyagamba mu budde bwe tubeeramu. Sande eyaggwa nayogera ku nsonga nti Mukama yakulonda. Gwe oli mulonde, tolinga ababeeraawo bwe bati abamala obudde. Mukama yakulonda n'akufuula omwana we n'ofuuka omwana wa Katonda. Gwe oli mulokole, oli mulonde. Era bw'oba Mukama yakulonda kitegeeza nti wabeerawo obuvunaanyizibwa Mukama wayagala okole eri abo abalonde. Ekiseera kye kimu wabeerawo n'ebivaayo ebirungi oba by'ofunamu oba ebikugasa Mukama byagattako kubanga oli mwana mulonde era mwana wa nkizo. Mukama yampadde ekigambo kino Sande eno tugenda okugerako olwaleero okubeera nti nno mu Luzungu twakiyise that casual Christianity leads to casualties. Casual Christianity leads to casualties. Nti obulokole obw'olusaago buvaamu okuzikirira. Kankiddemu, obulokole obwaki? Obw'olusaago obeera obubezi bw'otyo buvaamu okola ki? Okuzikirira. Oba obulokole obutamuka nga bubeera tebumuka, obeerawo walokoka nalokoka naye nga oli wakupimamu najjo minzaani togatta tekiweera bwalo kitagatta. Nalisitaddewo akafaananyi ako oyo Oluganda olowooza tali mu lubalaato, ye basekakeeka agalamidde kalina waggulu. Kati amagulu gali ludda wa? Olowooza n'asaba ddi oyo? Ye anaasiiba ddi? Lubalaato. Kati Mukama atugamba nti obulokole obw'olusaagosaago obw'olubalaato buvaamu kuzikirira. Casual Christianity leads to casualties. Kati ffe ng'ekkanisa tulina obuvunaanyizibwa okuba nti nno tubazza mu mulamwa, tubateeka mulina okubeera. Kati Mukama atugamba nti tetubeera bwe tutyo, okubeera abalokole nga obulokozi bwaffe bwa lubalaato bwa naggamba kusulayo busuuzi. Kale nagenda ku kkanisa bwe kinabanga nfunye akabanga, kale nja kusabako enkya bwe nabanga nga nfunyewo okusiiba. Kale nja kusibayo, nja kusiiba kyukkamba. Naye mu wiiki kyukkamba muli emirundi emeka Oluganda? Haleluya. Mukama atugamba tetubeera balokole abasulayo ogwa naggamba, kubanga ebivaamu tebiba birungi wadde
n'akatono. Abooluganda abaalokoka nga tebakula mu by'omwoyo be bali mu ttuluba lino, nga bo obulokozi bwabwe buli awo bwe butyo, tebuliimu nsa, tebuliimu kinyusi, tebuwera, tebugatta, tebuliimu mpagi, bubeeraawo bwe butyo. Gamba ayisa buyisi kabanga, Mukama waffe yeebazibwe, amiina. Naye nga bw'omuteeka ku minzaani biba byanswa, temuli kantu. Mukama atukoowoola mu budde buno obw'ennaku ez'oluvannyuma nti obulokozi bwaffe bubeere nga bwa nnamaddala era nga buzito. Bw'oba onooyagala Katonda tumwagalire ddala. Bw'oba tujja kumwagala togezaako, tolimbalimba, teweedyekadyeka, totulimbalimba, totutawaanya. Kati Mukama atugamba nti gwe nange tubeere abantu abaalondebwa Kristo Yesu, okuba nti Yesu yatulonda okuba abaana be, tubeere nga twewaayo n'essekwewaayo. Yesu bw'abeera ku musaalaba tekyali kyangu, mwalimu amaziga, mwalimu okutuyana, mwalimu okuyiwa omusaayi, mwalimu okwewaayo, si ye nga bwe yali ayagala, naye yali ayagala gwe lokolebwe oleke okufa. Tuyimbe oluyimba nti anjagala era yanjagala ate akyanjagala. Naye kankubuuza Oluganda, bw'obanga ogeraageranya okwagala ku Kristo Yesu kwakwagadde, nawe bw'otyo bw'omuddizaayo, oba gwe muwaako by'osobodde ebikwanguyidde, kale kwatirawo, genderaawo. Waliwo omuntu yalese gy'oli oyagala kumwegobako naye ng'ayagala kasente, n'ofunamu olwasa, kale nnamu 10,000 luno, tugenda n'10,000 luno. Temuliwo, temaze leero abakola bwe biti. Fena bitutukako, ngagamba olaba oli akumalira budde waliwo wayitiriza. Oluganda abadde nga nkubeera amasimu, nga essimu ye 1-2 musoma mpaayo olwasa. Musoma ewaka. Abaana babagobye ku masomero. Ngezezzaako nenange ntuukawo enkuba. Katuli kisulugamba kale ninawo kale ako. Kati Mukama naffe atuyambe twekola bwe tutyo. Tuli mu nsi eya leero nga olubalaato luyitiridde obungi. Engeri abantu gye bambalamu, ne bajja mu makanisa ng'ali mu ssando, mu sapatu, lubalaato, n'ayambala engoye nga ye teteri siriasi n'akatono giwa gy'agenda. Ennaku zino eri amakanisa agali mu Kampala muno ag'amaanyi amanene balaniriza okujjiranga mu binu pale nnyimpi abasajja, bagamba nti weekend, naye ku Mande omusanga ali ku suuti nga akwema bw'ayambadde, naye ku Mande kingamba brother, naye ku Sunday bambala nga bwe bambadde bwebaagala. Obudde tirikwata budde, naye ate ku ofiisi zaffe zetukola tukwata obudde, abagenda ku interview tukwata obudde, naye wa Mukama kusolo gwa naggamba bwe tutyo. Tubeera mu nsi nga anasobola okutambula ng'alinga tenna gy'alaga, naye ng'atambula casual walks, talina bwangu bwonna buli awo. Abalala bo okulimba bakufuula kazannyo. Bwe batuuka ku Apple olusooka ne guyitirira anti lunaku lwakulimba, n'alyoka n'alimba, nayongereza ku ebyo byakola ebya bulijjo. Era abasinga bonna babagamba nze mbadde nsaaga. Oluganda yo olirudda wa? Wano ntuusa wano ekyanja, naye ng'omuntu ali mukono. Alirudda wa? Mukono. Oluganda onojja kukwaya practice olwaleero. Kwaya practice nno leo funyemu ebintawanyawa. Nebitawaawo. Naye nga Mukama amazima abaagamanyi. Mukama amazima ye abaagamanyi. N'emmere gye tulya eba ya lusaago oluusi. Mukama bannange atusaasire.
ensi tulimu olwaliro ya lusaago busaago yebeera bwetyo tewera tegatta oba n'okuŋŋaana obukuŋŋaanyi biba biduula kale tweweemu Oluganda obulamu bwa bwakaseera naye tunaatuusa bannange obulamu obw'ekikanga ekyo obulamu obwe tugamba obw'ekiseera ne beerayo abalala nga bayingira mu relationships oba okubeerako n'abantu ababaagala oba abaagala naye nga tebali serious nga bali kambereko n'oyo ndabe bwe kinaabeera wanaabeera nga yewuuyo tunaalaba kale oli mwana w'abandi gwegamba mbuko kolabeko oba munaamalako bw'oba onomwagala mwagalire ddala oba tomwagale mute waliwo nga nkyali gye nayita mu bulamu bwange Oluganda yali mu kanisa eno mwalimu Oluganda omulala yali ayagala mwana muwala kati ye omuze gwe ng'akwana abawala babiri kiseera kyekimu kati omu gwakozesaako bw'aba yeetaaze ono mulala gwapimaapima oba gana atwalira tugamba Oluganda ne mugamba bwanga oyo gyali bw'aba teyeenenyezza geena teri wala bino ogamba ogenda kulozaako mu Bayibuli temulimu kuloza bw'oba ono Oluganda n'omutwala mutwale watu omutwale era mute kati Mukama atugamba ebintu ebifaanagana bwe bityo n'okuba nga tubyewalya ddala tubeere abakkiriza mu Kristo abakkiriza Yesu ng'omulokozi waffe ne tunywerera ddala mu Yesu nga tusagaasagana wadde n'akatono naye okuyimirira mu mazima ne mu butuukirivu n'okubeera ekyo Mukama kyagala tukole era tubeere. Casual Christianity leads to casualty. Obulokole obw'okuddaawo okumala obudde ebivaamu ebiba birungi wadde n'akatono. Mu nnaku ez'oluvannyuma tulimu olwaleero nga ekibi kifuuse ekirungi wakati bwe tuli mu nnaku nga oli bw'aba mubbi bagamba oyo yali smart so bwamuyita oyo ayiiya oli bweyebaka ne muka musajja bagamba oyo omuvuka naali shaapu amanyi ab'okuyita muganda wange Yesu byonna byonna baabiraba obulamu bwaffe buyimiridde butya nga abooluganda abakkiriza Kristo Yesu oli awo bw'ati wa lubalaato kale najja nga kale kinaasinziira kinaasinziira senga ne Yesu bw'ati bwakolamba kinaasinziira okuwa omukka gusa n'agamba kale kinaasinziira bameka amaddiza ku kanisa olwaleero nti kinaasinziira kale kangezeeko Yesu yetagezaako akolera ddala era kinaffe kyatuyitira okubeera nti naffe twewaayo eri Kristo Yesu. Kino nakino kangamba nti nno nti abooluganda babeera mu mbeera bwe zityo zetwogeddeko Katonda tabeera masekati ga bulamu bwabwe. Ababeera masekati g'obulamu bwabwe bibeera bintu birala nnyo era abantu bwe batyo Mukama tebamutwala nti wa buvunaanyizibwa era n'obwesigwa bwabwe bubeera ku ngalo. Abantu ab'ekika ekyo okusaba kusiiba kubatawaanyiza ddala era kw'ensonga 1,000 lwaki tayinza kusaba n'endala 3,000 lwaki tayinza kusiiba n'endala 5,000 lwaki tasoma Bayibuli ye. Abooluganda tuve mu by'okuzannya bino si lubalaato tugenda mu ggulu gwe twakkiriza Yesu Kristo ali serious era ye mwesigwa tuyinza kumuzannyirako tusalewo otuba tunayagala Yesu oba tunamuweereza eri obulamu bwaffe. Abantu bwe batyo tebalina misingi migumu mu byawandiikibwa. Emisingi gyabwe ginnyeenya essaawa yonna y'ensonga lwaki abooluganda batomera ebisenge emisingi ginnyeenya si migumu. Oluganda nyweza emirandira gy'eri Kristo Yesu emirandira gyo gibeerenga migumu nti empewo bwe bazizze n'ekibuyaga obanga oli mugumu
kubanga Kristo Yesu lwe lwati kw'oyimiridde era nga n'emirandira gyo giri mu ye Kristo Yesu oyo. Tuve mu lubalaato. Yesu anaatera okudda. Obubonero obw'enkomerero tubulaba buli lunaku. Ennaku zino oba mwababeera ku social media mubiraba. Mbeerako olw'ekigendererwa ennyo. Ennaku zino tulaba ebintu bye tutulabanga nako. Juzi balaba ekisolo ekyava mu nnyanja nekijja ku lubalama lw'ennyanja, simanyi bayali nsiiki, nga kiri awo kitugamba tekitegeerekeka. Naye nga mu Matayo 2 Yesu yagamba mujja kulaba ebintu eby'enjawulo, bubonero bingi, naye byonna bijjako biraga naatera okudda. Indiketa kweziri bwe ziti nnaku ez'oluvannyuma. Mukama atukowoola tweweeyo gy'ali. Tusome Bayibuli yaffe obudde butandise okuddukira ddala. Luka 9:18 kutwakula 2:7. Luka 9 essula ey'omwenda 18 kutwakula 2:7. Bayibuli egambye bw'eti: lwali lumu Yesu bwe yali nga asaba yekka, kyokka nga abayigirizwa be baali awo, ne bamubuuza nti n'ababuuza nti ebibiina bimpita ani? Ne baddamu nti abamu bagamba nti Yokaana Omubatiza, abalala nti Eriya, ate nga waliwo abagamba nti omu ku bannabbi ab'edda yazuukidde. Yesu kwe kubabuuza nti naye mmwe mumpitaani? Mmwe mumpitaani? Yesu abuuza. Era ndowooza Mukama naawe akubuuza olwaleero, gwe omuyitaani? Abalala bagambye bamuyita Eriya, abalala bannabbi abaafa edda bagolokoka oba bazuukira. Naye Yesu akubuuza olwaleero, gwe omuyitaani? Peetero n'addamu nti gwe Kristo owa Katonda. Awo Yesu n'abakuutira ng'abalagira obutabitegeezangako omuntu yenna. N'abategeeza nti kigwanidde Omwana w'Omuntu okubonaabona. Yesu yagamba ebigambo bino. Kikoze ki? Kigwanidde Omwana w'Omuntu okukola ki? Okubonaabona. Bayibuli neegamba bw'eti: okubonaabona si katono naye ennyo, n'okugaanibwa abakulembeze b'Abayudaaya ne bakabona abakulu n'abannyonnyozi b'amateeka, n'okuttibwa, naye ku lunaku olwokusatu okuzuukizibwa. Era bonna n'abagamba nti, wuliriza, omuntu yenna ayagala okungoberera, buuza kulinaanye, oyagala okugoberera Yesu? Ddamu obuuza omuntu okusemamu, oyagala okugoberera Yesu oba nedda? Agambye nedda. Tulina kugamba nti weewaawo. Buliyo Yesu kyagamba nti omuntu yenna ayagala okugoberera asaana yeefiirize yekka, yeetikka omusaalaba gwe. Banga ki? Bayibuli egambye nti yeetikkenga omusaalaba gwe lwakubiri lwokka, lwakusatu lwokka, olwokusaba n'okusiiba. Wemala nobeera nga Setaani mwennyini. Agambye buli lunaku akola atya? Angoberere. Wulira ebiddako. Bayibuli egamba nti angoberere kubanga buli ayagala okulokola obulamu bwe alibufiirwa, na buli afiirwa obulamu bwe ku lwange alibulokola.
kubanga omuntu kiri mugasaki okulya ensi yonna naye n'afiira obulamu bwe. Buli alinkwatirwa ensonyi bana b'olubalaato n'omugamba bulya ku njiri buli akwantira Yesu ensonyi, nze n'ebigambo byange n'omwana w'omuntu ali mukwatirwa ensonyi bw'alijja mu kitiibwa kye ne mu kitaawe ne mu kyamalayika omutukufu. Lwaki amukwatira ensonyi? Kuba naye bw'ati bwe yakola ensigo ze wasiga z'ogenda okukungula. Omuntu wabanga bw'akutunuulira bw'atwala, naawe oyinza okuswala ng'oli mu banno. Mukama bannange atuyambe tuve mu lubalaato. Yesu tumutwale ng'ali sirias, tubeere nga byetukola bye byennyini nga bivaayo. Yesu Kristo agambye weetikka omusaalaba gwo, si bw'oba ng'oyagadde naye ekiseera kyonna. Tulina okwaŋŋanga olubalaato luno, confronting casual Christianity. Tulina okwaŋŋanga okubeera nti tuli balubalaato mu Kristo Yesu, naye tweweeyo twetikke omusaalaba gwaffe, si lwa kusatu lwokka oba ku ssande oba bbalaza, naye buli lunaku. Kitegeeza ki? Tubeere b'amazima, twogere nga ekituufu, tubeere nga abatuukirivu, tubeere nga tetwefaayo kuffa eri obulamu bwaffe ffekka, naye tulowooza ku kifaananyi kinene ekya Yesu Kristo. Tuffe mu bubi, sitaani tumute, tugaane eby'obulabe sitaani okutwaŋŋanga. Okukemebwa kwe tuyitamu kungi era kantugere bwe nti kugenda kweyongera. Nga Yesu anaatera okudda, okukemebwa n'okugezesebwa kugenda kweyongera. Naye abalina Yesu Kristo tujja kubeera bawanguzi, gamba nti amiina. Abo abeewaddeyo mu buli mbeera zonna ze tuyitamu n'okugezesebwa, Mukama agenda tuwa obuwanguzi. Yesu Kristo yawangula ekibi n'awangula amaanyi g'amagombe. Kati Mukama nawe kyagala obeere, tobeere muwanguzi mwezi embeera z'oyitamu. Ebigezo tebigenda kuggwa, biri ggwanga tutandise, tumaze okwakulibwa kw'ekkanisa, tugenze mu ggulu, ate nga tukomyewo emyaka 1000 kufuga ne Yesu Kristo. Awo tugenda kwaga naffe tulatta nga tubanga yabadde yebase ku lugalambiriro ng'ebigere biri waggulu bwe biti. Naye biseera bya lutalo, biseera bya kulwana. Lwanirira obulokozi bwo, lwanirira omutima gw'Oluganda. Weewaawo omusajja akuli mu byona akusendasenda, waayi jangu twogeremuko, omukazi alino akulemeddeko, bonna abofuna enjegere osibeeyo gamezi sina gyendaga. Ndi wa Kristo, nakisalawo era nakimala, sina gyendaga. Bannange tweweeyo okukemebwa. Omulabe sitaani tawummudde era tagenda kuwummula, kubanga manyi obudde bw'alina butono ddala. Gwe nange kitugwanidde okuba nti twewaayo. Kristo atugambye twetikke omusaalaba gwaffe, obulokozi obw'okwegalabanja n'okubeerawo ng'obeera bubeezi bw'otyo, ekibivaamu tebiba birungi wadde n'akatono. Kambajjukize nga mmaliriza nti ebiseera eby'oluvannyuma biri wamu naffe, era okusalibwa kw'omusango, judgment, teri wala. Naye Mukama alikusanga atya obooluganda? Bw'alikusa ku minzaani, oliwebuka oba olizitowa ng'odda sayidi ki? Eri obulungi oba eri obubi? Abagalatiya bwe ngenda okukoma 6:7, Bayibuli egamba nti tolimbibwalimbirwanga, kubanga Mukama talimbibwa, nti buli muntu yenna ekyo ky'asizze kyakungula. Asizze empafu oba ebinyeebwa tayinza kujjamu bbiriŋŋanya. Bw'obanga biwadde eri Kristo Yesu, ekyo ky'osize gwe nange kitulikungula. Katusabe. Mukama, tukwebaza amakyago olwaleero n'ekigambo ky'otuwadde. Tumanyi nti oli mwesigwa
era Mukama otuyita okuva mu bulokole buno obw'olubalaato obukutte ejjembe mu nsangi zino. Mukama tuyambe mu GFM kanisa muno, abooluganda abampuliriza ku mitimbagano n'abaliwo kakano, tubeere nti twewaayo okwetikka omusaalaba gwaffe buli lunaku. Era Mukama asaba abakazi n'abakyala n'abaami abali wano, buli omu yetikka omusaalaba gwe. Omusaalaba gwe gulina obulokozi, gwe gulina ekitangaala, gwe gulina n'obuwanguzi. Nga Yesu oyo yawangulwa ekibi ng'ali ku nsi, naffe Mukama tuyambe tuwangule ekibi. Mukama tukwebaza linnya lya Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Mutukuvu.